unyize nnyo nawe wimba kantu wano naye mbe nino lwa mukama yimba tuulire wama mukama buno obulamu wange nabukuwa kati sitani aswale abegulumiza abumba sekeredde amaso bafuna naye nga gafatuge tebiraba amanyi gamufira kye yabikola twenenya tusasire ate bakuwa omutonzi okola bubi obuteebaza naawe kikusanyusa singa gwe wazaala abawulira towakana kikwekabya embuzi gye walunda bwetava mata olwo ate katondawo mukama otusimbye amasabiri yingira eggulu naye yakasiisira neyanziza sibu kasitali baggulu ndayiramu lwaki oyina emputu si mputu lwaki onyenya omutwe mwanzala ne nodding disease amanya gwani byebe kulu bawaziwe nakola keeke nze byebe kulu yagamba abantu endaga muntu bazisule mutoyi walina akayima ka mukama byebe kulu buli luyimba lwali mu mukama yimba tuwulire yadde katono kakankanya kankanya yadde katono kakankanya kankanya kama aliwawo tolinya ku bintu bya muggulu mukama aliwawo yadde katono kakankanya kankanya mukama aliwa mu luyimbo okakankanya kankanya ani mukama okakankanya kankanya byebe kulu byebe kulu olengerereyo wali bafulu figa eyo mugeyeena genda osiriire bebe kulu sisobola kugenda mugeyena yasiriira mugeyeena kasi yimba tuwulire nyola nyola kamotoka bili makanika bili motoka gavoja galila bebe kukanika dededede ai nyola nyola kamotoka bili makanika bili motoka gavoja galila bebe kukanika gavo dededede mukama aliwa muluyimbo nakaiya mulowoozaako naye teyaliimu oyina yakalala yaman yimba tuwulire dddddddati njagala tukole bilibilibi dati wemisa dddddddati njagala batangalikono mugati mukama aliwawo njagala batangalikono mugati ali mugati munda ali kubata yesu yakola omugati nali muyimbako gwempulira guwunya yesu yakola omugati yoli black ebyeggulu tebirimu kubuzaabuza olengerereyo wali wakatharini kusaasira ndindako kati kubamu akafaananyi omanyi waliwo abantu abali muno kino tebakiyageyagamba feesi yange entono baaba bajja gigaziya yange bajja gigaziya bujeeko eberenga blackboard bagabudeeri agenda ba ku mulyango gweggulu ayina entamu mulimu obutundu bwekyama ayita muntu ku muntu musimbe layini yakuwa wano okola obwenzi buli obwenzi bwa senior 4 yonna senior 6 ne senior 5 genda mu baafu eyo ogebuwuzi balaba omusajja omukulu oba asoosaamu mutwe mu bitundu byekyama ita abantu abakoze obwenzi nawe abo tebakoze bwenzi maama fiina mundeeba mu braketi pengepenge yajja mangu najjamu otuntu twa pengepenge nagenda natwo mugeyeena ate okuswala edward kiwanuka sekandi twale eri naawe kati oyo yagenda ki bireke eggwe abakazi baali tebakwagala lwaki baali baagala sente kutibaali bwenzi sebo nayenda bireke tewayenda wakozesa ki fesi yange yali ebakuba genda bajja okyeterere balayirira okugulu yita abantu abakola obwenzi gwe mawula nga tomanyi bantu bakoze bwenzi katongole omutongole yatongola mubatongole awo jiriraza yangu weno si uno nali nkolako bi wayenda nayenda tijitabero siwakana pa tereza kuba ebitundu byekyama nawe tondwisa kuba obuntu bwonzesa njagala genda Rebecca Jingo kati ne finger mujibala bwali bwenzi Diana simumanyi kana kasomere kuwakulusanya mumoroka kekagobya ne kukundi ne kubuke zijukidde zijukidde Saida Kaloli wanchekecha sini Kevin yagaba namba mwenda he's a
excellence. Aani. Wait again. His excellence. Hey, Mama Bobby. Stop. Wait. Kutu wayenda genda muguru, genda muguru. Genda muguru, kutu wayenda. Malaika zikuwele kutu. Stop. Wait. Uinawa na kachala kwa ya kalakala. We Bobby. Kale. Genda we Japan, genda we Japan. Si, made si itangwe Bobby. Made pita his excellence. Idi amini. Sa amini. Ani. Umumani. Ate Gabriel ya kuhite mirundi heji. His excellence. My name putu. The Republic of Uganda. Ani. Wait a good day. Ani amuletu. His excellence. Chemusi vya yokena na wamanya. Chango wait a good day. Dino guru wana ange guru. Bambe gamuja tunyo hawe nsiko mtu nige guru. Oya teke ne mzivye na ita wese ichi mugeye na ngabi manji sagara kumanyi ya. Kwe. Kichi. Togezano ingira geye na ngole sebi tundu vya wano. Kasuka ntu areko vitomi. Mwabilese wano wa yena atoko ojira. Fasti kundi. Kwe. Chino wachikoze sokfa. Ani. Kamera zakura waka kumajamu tundu nolekulu. Ani. Rebeka kada. Mwumanyi na asili wala. Mwumanyi.